1995 constitution was separation of power. That was the main objective. Era katabo kange ki ate agenze agenze mukataba kange omu nkugamba agenze nako motoka najenje tumya nti library yange nakali ate naluli natambulira mu motoka ndala nenkalekamu kubanga the cars are my library selecting ebitabo bye nasoma nabyo nabawandikira mu katabo kange why Museveni succession will be blood ako katusomera nembagamba ti si yajjako president obuyinza why tebali tebasomye political science. They were no political scientists. Nti bo baatunuulira nti the problem of Uganda is the presidency. Mwanyinaze betikam yakitanga imperial presidency. The president had so much powers. Reduce the presidential powers. Nganze nkugamba the problem is not the presidency. No, si ntebe mwatuula, si ofisi ye, bwongo bwa muntu. Nti Museveni yafugira okuva mu 1996 mu constitution ya 67 emyaka 9 yasiba abantu ng'obote if the document was wrong. Si constitution manyi wa president. Si gundi. A quote of the British constitution bulombolombo bwabwe is not written. Do they have a constitutional crisis? Fe wano mu Baganda obakali kyazi zonna omuganda tawasa mwanyina omuganda tawasa muntu alina ko Luganda. Does the Kabaka have, does he have a prison? Why do we observe these doctrines? Isolation otya buti. You'll be isolated from society. Bajja kuboola ekitegeeza ekipapula si kyekikulu. Many marriages kakati kankubuulire obufumbo obwasooka obwakaawa ne Eva tumuyita Adam ne Eva ani yabagatta? Katonda yatulumanga Jibuliru ku nsi. The first journalist mu nsi was God's spokesperson Angel Gabriel. The first journalist. He's the first journalist. Bakugamba obwamalaya n'amawulire, these are the oldest professions mu nsi. Obwamalaya n'amawulire. First journalist mu nsi Angel Gabriel yajjanga ku nsi. Lwaki kuwola omanga embaga yali y'amaanyi nnyo? Lwaki kuwola gondi teyajja? Jibuliru n'agatta abagole bano. Whether the marriage is official or not, whether the kid is outside the wedlock or not. My mother is not a wempeta, but I'm highly intelligent. Abana bomukazi wempeta obamanyi? My mother is not a wempeta. So it doesn't matter. A constitution atibatya. Singa tobamanyi. Singa liyo mirundi, buli mirundi. Singa liyo mirundi abansinga obukulu. Ennyo. Neera ba mirundi abali gundi era buwono. Yes. Kakati a document does not matter. A document does not matter. Whether the constitution is written on golden letters or not, it remains a piece of paper. What matters the level of maturity. Nti Speaker wa Congress Pelosi yakwata speech ya president n'agiuze ya Trump. Ngensi eraba bamukwatira bakola ki? Do it here. Fe twakujjemu obwesige nga Trump. Ate jyote tukwanirize gwe jangu oyogere nefe twakujjemu obwesige wabonedde mu Senate bo bamalako. Kakati president wa Uganda bamujjamu nnyo naye Katonda yamuyamba nti ye status ye abantu tebategeera. Omuntu alina engoye nnyingi toyinza kumutegeera nti yayavuwadde okujjako ng'akoze nga tezikyamutuuka. Yes. Kakati president bamujjako powers nyingi naye because of his status and stature abantu tebakimanyi nti devolution of power yali erina okudda obuyinza ku district ne mulonda ababbi b'emicomo ne musigala era nga mukyategeeza enkoko ebintu bibiri ebifaanagana. Enkoko bw'ogisiba amagulu n'ogisiba ebiwabwatiro n'ogisuula mu katale n'obisumulula esigala yeebase yeeba ekyabiwulira n'essaawa bw'eri. Essaawa nga wagisibye n'egwa ogitegeera onaaba olw'okuba nti yavudde omukolo gusigala kukubuulira gulikulowoozeza nti essaawa kweri kuba kubagimanyiira kandi power bweri nti president bamujjako powers nyingi
but society did not realize this. abazimujjako balowooza mu CA abantu bakyalowooza nti akyaziina ye Museveni eno constitution bwe erikwatibwako atayina sitetasi ya Museveni atabala atayina kintu nti wano kiganye wano nkozese wano tajja kukikola. Omusajja yafuze Italy mu myaka 5 yafuna government ya 9. The only person who ruled Italy for 8 years was Berlusconi, the richest Italian. AC Milan yayina TV yayina ki nga babaka ba parliament abagula sente mu Italy was operating like an African leader. The richest Italian ye Berlusconi era bamuwaiza nti ayagala obuwala obuto ne bamugoba bwe bamala omugoba ne bamuga nti ekibonezo kye tukuwadde lima kugombolola ogenze bati tebakulondoola ovuddewo ku bwakatikkiro bwa Italy wayagala obwana obuto yali abalemerako singa nakati bwali had a lot of money. So kakati ekya baframers ba constitution bayawula naye ekibi kye tuyina nabagamba nti bateekawo a constitutional court, a constitutional square, all in a commemoration of the constitution, okugite mystifying ogiteekamu obwebindu kyebatakola kyokka ye gundi constitution day wa CA nekolebwa akakiiko emyaka 9 akoodo ki neeretebwa mu constitution neteekamu obwebindu. No, embaga ey'amaanyi tegitegeeza kuzaala balongo. Bw'oba musajja munafu obanga omukazi munafu obanga tebaababawa nga temubayina, embaga ey'amaanyi tetegeeza balongo era tetegeeza kuwangaala. Ate ffe Abaganda tukugamba nti ekintu kyonna eky'amaanyi ate kisera, ekintu eky'amaanyi kisera. Kakati this is the crisis we have in Uganda. The political tremors tujja zifuna. Why? Tetumanyi constitutionalism tetumulina. We have a constitution but we don't have leaders who are conversant in constitutionalism. To have a constitution and constitutionalism byanjawulo. You must have a very excellent constitution. Kakati ngamba constitution za Uganda zonna okuva mu yankaaga mu 2 eyankaaga mu 6 eyankaaga mu 7 eya 9 mu 5 they have one chapter which is common, the bills of rights. Teri constitution ganti nego walalabyeko constitution egenze nalufenya nejja y'abantu nga tujiwerekere egende je y'abantu. It remains a piece of paper, is a will. Mpeta twalaba omukazi akanudda amaaso nga bamukwatidde mu loogi nga n'empeta kweri yamweripamu ne mugana okwenda. Yes, it's like a marriage. Constitution is like a will, is like a marriage ring. It must be implemented. Yes. Kakati crisis ye tulimu eri bwe. Bali bagala ku achieving. Anti bali boba abalimba nti the issue was the presidency. Do you know nti president wa America gomulowooza nti obwa president buli demystified ayina obuyinza obusinga obwa president. Wano. Chosa katuyina kye tuyita incursion, tuyina kye tuyita invasion, tuyina kye tuyita attack, tuyina kye tuyita hot pursuit. Kati bayogera ki? When you call a senior army officer n'omubuuza ebyo byonna abinnyonnyola. An invasion, an attack, a war and a hot pursuit, self defense. Kati bano abaatuula mu parliament baali babimanyi nti bakuyingira naye kati what the president has done mukisa adiployinga amagye ne gagenda nga parliament nagibuulira luvannyuma nasindisa amagye naye lwe bali bazza nga kaguddeyo wabulidde ani omanye omukalukalu abagafa Abaganda tuga nti omukalukalu omusimba nziza ng'omayo nti omukalukalu ono bw'agenda n'avuma ababbi eng'omayo president yatuwanirako gundi. Do you know why we got the second dam? It was because of Kezuka. The Egyptians were ready to summer. Kezuka yambalanga engatto. Kezuka muntu mwamulabako Sir Richard Kezuka. Ate bu prime minister adi yamugamba nti tojja kutravlinga babinisa bonna twabaganya okutravlinga. N'awandiika mu leeta yennyini eya prime minister, I will travel, you are joking, signed Kezuka minister. Kezuka. Kubanga Kezuka lwaki Kezuka yakwata sente za UBC nga ye gundi yakulya UCD n'aziola mpitirivu nnyo n'azisola Kabala bayekera ne bazibba.
yali UPC nga iwe UPC tebamususpectinga. Kakati 2 President Museveni bamugamba singa etteeka ligaana n'aligaana emirundi 3 ne liddayo mu parliament speaker alisigninga. Singa etteeka ligaana. Kakati what he has done has not rejected any bill without giving reasons. Taligana aligamba amendment. Why? The moment parliament develops that appetite ngali signinga neba signinga singa yagwadda kati chiwata bala kibandetera amateeka amafu nga gobe basigninga kati yakugana no sitiganya amendi kiyandire ate nakwatibwa omukisa nti byabayagala biveemu biba bituufu. Yes. Kakati bakugamba president wa America alina kye bayita the decision doctrine. The president of the United States has declared war on Saddam Hussein. Topapala togenda mu kkooti tomuwaabira. Eyo bagiyita political decision doctrine. Ono takirine. Kakati ne tujja ne tubeera ne president wa America alina recess appointment. Ono ye abayita buyisi n'abawa ne ssente. Nantaba bamuganye. Bamuganye gundi bamuganye waliwo omukazi ono kakati omukazi bamuyitaani omukazi webundi bujjo baba kuba negundi ne mwanyina badde omusajja mugezi nnyo makerere ne bamubagadde omukazi project naye oba be mujooga abo baava wano otagwadda luno talya kasasiro sikitegeera oba be mujooga abo bakulira mu makaaki nti onjooga gwe n'otwala omulimu gwange gwe constitutional crisis kakati gundi budget recess appointment. If the president of the United States, gundi yakyogedde Trump, you have always rejected my good people, beni n'abalungi nabayisamu mu recess appointment. Bweba Congress wagitwalira omubaka n'emugaano ba minister obaani n'agaana. Agera bagenze mu recess n'amuteekawo tebamugjawo. Museveni takiina. Akukuta nabo n'abawa ssente. Kakati 2 Parliament abakola CN babala ne batuulira lwaki ababaka ba parliament lwaki baakyuka lwaki DPO bakuloosinga nti ekibakuloosingisa opposition tebeerekamu. Mu 1998 twafuna mu DP twafuna ababaka 11 baava Busoga. Ne mbuuza Kawanga oyo omuto nti how come nti muwadde kadi ya DP aba former UPCs. Nangamba do you know be bamanyiddwa mu bitundu ebyo. Ekyokubiri Abasoga bayimbanga twagala Ssemwogerere Obote twamukyawa yamenye endagaano kuba yasiba na Diope. Naga nti there is no MP who can defect from a ruling party n'ensirika. Obote we yadda mu buyinza Abasoga 11 except Kyesimira baddayo mu UPC. Baddayo waliwo gwe bayitangaani Bigombe oba Magombe yagamba nti tesimanyira ifu y'opposition yadde bamuweera bwo ambassador Germany. Alex Wayibale yali deputy wa Ssemwogerere mu parliament naye yasala eddeero. Era bate yabagambanga there is a party Kabaka yekka out of it. Sebaana Kizito, Ssemwogerere, Sani, ng'abasoma bonna Ssemwogerere, Sebaana Kizito, Evariste Nyanzi, bonna nga yize Kabaka yekka out of it. That's what Obote wanted. Kati bana bakola CN bagamba how can we build an opposition nga ebibiina mu biwe ssente muteekawo interparty nga mwogeraganya wabeerewo harmony mu society muleme kudduka kakani baga parliament giwa amaanyi. Is only parliament that goes to the national coffers for money. Is only parliament that is not audited. Auditor General for the last 15 years Auditor General audited the parliament. Is only parliament that does not account for its expenditure. Kubanga the practice is Auditor General bwa auditing parliament najeregako ate abali auditing Auditor General bava mu parliament. Era babaka beebuuza ko Auditor General ajana auditing ebitongole bya government. But who audits the Auditor General? Anti temwali omu CM tebabategeera. Who audits the Auditor General? Yes, we created Kanyehamba had a feeling nti parliament, he was an admirer of the American system, and parliament cannot amend this constitution. Ate parliament yateekebwa mu biyinza kukyusibwa mu referendum. Parliament era neewunya omulamuzi eyasoma amateeka
I have put an injunction on Parliament wagasomawa. Kautandikira. Where did you study law? Butereevu kubawulira ng'ensonga kati nno ky'oba olina okukola kwe kulaba amasengejje butereevu ku NBS television okka buli lunaku ku ssaawa emu ey'ekiro. Owange gyebaliko okuteeka ku ssente leero onyola okamotokayo olina lifuti oba okujja ku mapesa ga kompyuta y'okumuliro olinako okuteeka mu ngalo oba ku ssimu yo yennyini weetaga singard handwash soap ne sanitizer linda ku katono tunulya engalo zo ozirabo oyinza okuba okutte ku kintu ekiriko obuwuka bwa koronavayirasi kubanga busobola okwekolako okumala essaawa nnyingi nnyo kati nno buli amawulire amalungi weetaga singard handwash soap ne sanitizer mu mikono gyo mu bibatu wakati w'engalo ne mu njala zo weekuume ne singard. Abaagalwa abo nga beekumidde awaka obulungi naawe bakume nga bayungiddwa omukutu ne Airtel Voice Band okimanyi nti osobola okutolerako abaagalwa abo. Airtel Voice Band ekina gy'oyagala bwereere iye okutona Voice Band bwa bwereere awatali kusasula yadde nyiga bunyizi sita emu nnya mwenda sita musanvu hashi oba sita emu 00 sita bbiri sita mukaaga hashi kati olyoka olondewo ku bando eyaddeyire eyawiikire eya buli mwezi zaaweze oba night bando yingizaamu namba y'essimu eyo yokwotonera kati saawo okukozesa airtime oba airtel money okusindika abaagalwa abo bakuumire ku mukutu ng'obatonera Airtel Voice Band ku bwereere. Airtel, the smartphone network. Zaka Uganda Limited eyongedde okukukondeza enkola mu kutoola zaka anti katukuddeko akawunti mu Tropical Bank. Osobola okuteeka ssente ku akawunti yaffe eri mu Tropical Bank noti musanvu mwenda emu musanvu munaana oba osobola okuweereza mobile money ku noti 782 naawe ayagala okuweereza ssente ez'okukulaakulanya obusiraamu osobola okuziweereza ku akawunti eyo n'essimu y'emu. Osobola okutoola zaka mu bino wammanga ebyobusuubuzi ente embuzi oba endiga amakolero amayumba agapangisibwa emigabo ettaka oba estate ebyomulimu omubisi gw'enjuki okumanya emisingawo kola ky'osaanidde okukola olwaleero okulaba nga tutaasa ensi. Sigala ewaka weewale okutambula mu bifo ebirimu abantu abangi. Jjukira okunaaba engalo obulungi ddala. Kuliko exercise ekwata ku mutwe kati abayinza obbasanga bwe basemba mu kibiina baleega amagulu bakola gye naye omutwe musiku. Exercise teriyo eya bwongo sigenda mu exercise etaggula bwongo sisobola. Nendeega omugongo omusiru gubeere ku mutwe omusiru ndeega amagulu gabeere ku mutwe omusiru tonkuli byomusiru byabwe. Obwokulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 bwekutusibwako aba Crown Beverages Limited abatukolera soda owa Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, Nirvana wamu ne Sting. Tobalaba bano abali ku NBS abakola exercise olabayo ey'omutwe kati bayinza okuba nga bebasemba mu kibiina baleega magulu baleega mikono naye omutwe gugulibwa. Nze exercise yonna gyenyingira imu nenkomawo n'omutwe gwange nga musiru sigibeeramu. Kambeere n'amagulu agalemadde kambeere nga n'omutwe. Waliwo pulezidenti kakati mbadde mbabulya ne mbagamba nti the separation of power. Most of these people, even judges, judiciary yalekebwa bweru. Judiciary yo yalekebwa bweru lwaki? Abali mu CA ba politician abali basibiddwa ennyo ku mulembe gw'Obote. They had no respect for judges. That's why bajaji bakwatibwa enswalo ku buyinza bwa parliament. George Masika yajja mu CA naye nga George Masika yayintataininga oluvannyuma lwa kinaana emisango gy'abaddipi bonna gye baawaaba tegyali entertained. Omusango gwa kitaliko gwamala 5 years nga tegusaliddwa. You bring Masika again mbwabere ku bwa speaker former chief justice Masiko. Emisango gye baasala Kalagala Kabaale
gundi kitaka gawera bamujjayo kalagala kabali ne bamujja all the DPs emisango gyabwe bagisinga oyo Masika yali akoze ebbaluwa bakwata aba DP. I was here very active from 1980 natandika okuwandika amawulire mu 83. So I've been here kati aba UPC baleeta arrogancy yaabwe baleeta Masika ono aleeta ani Wakapabulo. So the presence of the former operative chief justice yanyiza ababaka ba CN bakuba judicial gimalawo. That's why judicial abalamuzi babawe emyaka mitono nnyo balitayalinge baali ba UPC kana bwe kibakwatiddeyo. Kakati bana abalamuzi tebakitegeera nti abalamuzi abo bola babaga nti there must be a constitutional court. Tewali balamuzi basoma constitutional law tebaliiwo. That's why ate constitutional court ate erulinga can you appeal against a constitutional court? Kwa umulambo bakuba kati muyinza okola dispute obatanafo bafudde mugwanika gudde mu ward. Reasoning no. You don't have judges who can handle constitutional cases because they did not study constitutional law. They are arrogant to read this issue because it's about political science. And what was the intention? What's the driving factor in the CA? And how come that the judiciary was not given the same treatment like power abalamuzi olwa fitina yabwe bazze benkolokinga ku power ya parliament. There is a judge who is not supposed to be a judge. Yagamba yalulinga baamugula kuba mafia bateka y'abalamuzi baabwe. Abalamuzi benkolokinga bacha ku power ya. Bakwati mbunabo baleeta proposal katabo kange weekaliwa. Nga n'abalamuzi baleese proposal. Mbunabo omulamuzi afuna $15,000,000 bwawumula afune 15 paka lwalifa n'omulambo gufune ne kabuli yefune $15,000,000 ngani abikuwa. Kakati balina fitina ya mbunabo baagala mu national coffers. Nabo batuke mu national coffers. Judiciary ba mafia baleeta abalamuzi abasala ebyobusiru abasala ebyembwa. Nti omulamuzi yalulinga n'aga nti mbabaza afune $13 billion kuba bangana okwogera mu parliament. Was it a business conference? This erodes ekitumu lyammwe mu balamuzi lifa nti n'ogamba nti egundi omulamuzi yalulinga mu Uganda the role of the parliamentary appointment committee is limited to vetting ekitegeeza academic papers. Is it UNEP? Uyu mulamuzi kakati abalamuzi they have eroded nti abalamuzi basaze emisango egy'obusiru nti handshake nti omusango gusinze parliament. How? Handshake was a donation from the president. Where do you find a donation from the president paid for by Uganda Revenue Authority? He's a judge, you know, you were eroding the judiciary. It's only because people fear you. Kakati ngono mulamuzi judiciary yagise. And there is no sensible judge who can tell you injunction. You can put an injunction on parliament. Ati yemu kati nkubuulira background nti ono omulamuzi ono omulamuzi bakaluhanga gye baagenze alinga yalagidde nti omuntu atalina bulago bamusse namugwa. Parliament erina bulago ogisate n'omu. You cannot put injunction on parliament. Yes, kakati kankubuulira ekyo kyoyagala. Kakati parliament bagitwalira ssente ebayisize ssente. What you don't know nti Kadaga nze sifuna nnyo mukisa kwogera naye sikyaliwo mukwano gwange naye nze sireereeta abantu. No, I think I have gone to Kataga's place once and I had an important issue on invitation. Nze sitera gendayo n'emikwano gyange ndi ompise ewo ndiyo emmere bwemba mumala kusoma ssaala nga mufukamidde nange nfukamire nze nkyala ndi kakati nkubye essuuti yange nti yitamuka nti fe tugulira mmotoka yokka yita mu kageeti akakindo kange kamenyike nze mpita mu kajja akatono nze mwakakindo kange kamenyeke entebe ya ddadi sebe otudde wabi nfuluma nanti nze nkubuulira nti olw'eggume lyange sikyala nze sigenda bali restrictions no kakati I limit my wound naye nze nkubuulira yes kakati Kadaga ne Museveni bonna they are quarreling over bamafia be babakuba bombi. Mafia ye bakuba. Mafia lyo terabibwa. Yes, kakati kankubuulire bwe muprovokinga Kadaga ajja bakuba nnyo.
first one mwasoose ne muyisa ne mugamba abantu nti biliyoni buli RDC yaweereddwa miliyoni 5 ziri luddawo ku akawunti zaabwe. The RDCs have talked to bakugamba bafunye miliyoni 13. Mbayo yazitaddewa. Mbayo muteeke mu kakiiko ka parliament. Mbayo when the parliament opens, Mbayo should go to the door first. Where did you put this money? Because you made it public in the budget. Every RDC yafunye miliyoni 5 where is the money? Bali ya 12 abo bafunye sente meka. And it is dangerous. RDC family yemubuuza sente ziriwa. Nito Mbayo put Mbayo behind the bars in the parliament. Gwe musookerako. Ye namwe muzomuliro parliament naye zomuliro. Is 59 billion. Yes, ziri meka. Billioni 5 zibaba kugula emmere eriwa. Where is the food? Yes, where is the food? Kubanga emmere togamba abatalidde balabika bulabisi. Babala bwe bagaba ennyumba eno ne babuuka ennyumba 10 nti awo tumazeewo. Where is the food? Kuba namwe mwasiikudde. Speaker naye yakikoze yagayikamba abiri. Billioni emmeka ze bawa ministry ya health eguze eki. Where is it? Where is the money? Nawuliddaga nti bagula amata amafu. Ate bagagula kwani? Ne company yani. Mwefungule. Buli mwafungule munne. Yes. Why? Because nti mafia yerwanyisiza Museveni ne Kadaga. Nze abaana abo balina ebyamaze. Abaana abo nabamalamu emyaka. Covid yalina byalese bingi. Let me ask you. Nabagambye nti bwembanga oyina abantu 20 wabayise. Not enkoko emu ninzibako ekisambi. Oyinza okuŋŋa nti nze nkulemeseza ogabula abagenyi. Ekisambi bw'ekikomi awo bafuna. Oyina enkoko emu. Oyisa abagenyi 20. Nenzibako ekisambi. Naye kan you complain nti nze nkulemeseza. Ekisambi kiba kubeerawo naligabudde abantu 20. Kale kankikomyewo. Mutubuulire 10 billion ez'ababaka ba parliament bwe zikomawo kiki ekigguka ekiganya okugguka. Let us give it to 20 billion tuzigatte ku mmere. Emmere kuka. Egguka. Will you tell us? Yeah, my reason. A reason why? Because these are mafias. Museveni and Kadaga is a victim of the mafias. Bombi. Nti ya president bwe mutunuulira. Museveni mutunuulira bwe ntine mwanalizing. Kuba namale naye emyaka 14. Ate sigenda mu government kola. Sikola nku mu government. I went to study. Nti sigenda nga yokolayo. Obujozi obuliyo bwe nalaba sibulabangako walala. If I did not go to study, sali badde ya emyezi 6. N'atasoma, n'owa P2, n'atalina kamanyi, nani yenna agaba ebirango, n'omwana, n'omuzukulu, nani. Yes, because I was I had a space wound. My mission was different. Oh no, mukaji uga abantu oyo. Are you married to God's daughters? Because God has 2 daughters. The son okimulenzi gwe. Ekikunyogesa abantu mulenzi gwe. Kunjiba n'omwezi wawasaako ki? Oyo ajoga abantu atayabula State House namakage. Akulira ddala nga bali wa Saddam. Bobo yagala okulaba duplicate abantu abafaanagana oyo omukono abali wa Saddam. Can you tolerate him? I went there for a different mission. Nti natulia president bwenti for 14 years. No more analyzing. President we yabadde ayogera na mutunuulidde bwenti. Museveni reacts to public opinion. Nti bano ababbi bwe bamaze okubba ssente omuliro ne bagwolekeza parliament. Kakati Museveni n'amanya. I'm going to talk about these issues. Toga nti abeera yekka. Kiki ekiruma abantu? Ti omanye muzeeyi ababbi b'emmere baagibbye. Naye bwe twogera nti emmere baagibbye, you are inciting the population. Nekibagamba dda bawulira byange bye boogera. Naye mbagamba nti nga tusonda ssente z'embaga, omwana wo n'abba ssente. Do you go back to the organizing committee n'obaga nti omwana yazibbye? Are you assuring yes nti omwana ze tunaasonda z'omwana twazibbe? That's why guno omusango be baayoola mu parliamentary mu prime minister's office obuli abagwogerako. It was backfiring on them. Omanye ekigambo bumulanga mukyava. Bumulanga nti okukanyuga tena neekoma bweti neekuddira. Bumulanga kyava mu mbooko y'Abaloma. Abaloma baakola embooko nga bw'ogikuba omusibe naawe ekomawo n'ekkuba. Kibayita bumulanga.
kakati government eno ba mafia bagikozesa bumulanga nti as you attempt to fight the mafia the kiboko comes back nti gwe bwoyogamba nti babbye kakati president tasobola kwogera ku babbi tasobola kwogera n'akakiiko yali akayiye bamugambira awo ti akakiiko bwakayiwa mirundi abafunye amaanyi ayogedde ogenda kayiwa oli wakano akaddako otuleeta crisis ababbi baliwa bamafia baliwa nti bo bagamba fe tubbye sente in fact mukamba buli oyo sakwa tategeera sakwa yalisiba ebintu bye ngadda waabwe bugiso okimanyi nti sakwa abamukubye banne nti sakwa kaniyo jivu sakwa 13 million ngomaze okwogera ziri 5 sakwa azikwatako sakwa yasacrificingidde abantu be sakwa muwanga LDC sakwa n'omwa nti mirundi ndi LDC njikukubirawo n'emmotoka yonje bugana njitukako nti wayogedde nti nfunye 56 abantu banumbe batadeko 17 inganze sakwa bamukubye bategedde yes kakati president bwe yabadde ayogera na readinze mali ya president yenga yes nenda ba ina feeling eya banagambye anti katononyo naganti public temunyigira abantu bano tebanyigira naye bakwata sente bagule ki kato kiraba abana ababye billion 10 mu the same spirit president yayogereddemu alagire nayo ne yatutte sente z'abala RDC milioni 5 times 200 yabbye meka naye yete yayogeddwako kuba amawulire gaabwe yete yayogeddwako mafia eine jirikiti kwesuula embwa yenadduka nanyini buyinza olwamala okutwala 5 billion embwa ne bagiteeka mu kooti eyanakalema ne bannalwesa ne batuula wali bampita embwa ne bagisuula no me amuyanga man I cannot go to retirement. Advisor about retirement, retirement schemes. I cannot go to National Security Fund to demand my retirement benefits. If you are advisor, you have a set of approval again. Why? Have a military minimum. But I'm not me. The child, still younger in politics, I have not reached the afternoon of my political career. That's why Nasigala Mukorera, Nisigend sitting younger you. Nakani matudde wali bejozi mbwa bagikubye bakitadde wali yafuma gundi kakati katutunke emyaka 7 tutunke tetunatuka na mumido katutunke bakazi mmwe obujozi bwa mwembu bamalemu kwanza na starting na bamanya tikakati bano why doesn't the president who is very annoyed with the parliament is also annoyed with somebody who got the budget where every RDC would get 56 million. Baba was 30. Minister we mbayo atwala bala DC anyunyule. Kubanga ekisambi kyenkoko ekimu. Zina bala DC ze bafunye. Zigula enkoko endala 3 nitugabula abagenyi. Wangi? Anti tubale. Bilioni 10. Kati gubala bala DC 12 nga buli omu ayina milioni 5 ababaka bafunye 10 milioni 2 ono yabakubisizaamu 3 ekitegeeza buli mbaka wa parliament buli RDC omu sente ze yatuteza abaka ba parliament 3 kati bwe kibanga emmere eganyerwa sente bali ya bilioni 10 ze batutte ani akomyawo bomba kumbaga bomba kumbaga ngembaga eganye musazaamu ki nabagamba nti bomubanga ewakamu ayavuwadde nemugandi mwagala kusevinga sente nokubaka busigala nomakapa amata ofuna mubi ate rosi kijo kapenywa ki nywe kidomola akapenywa kidomola noga nti twavuwadde kaka tukendeze ku expenditure za family nti tukendeza kinti ausigala agende afuna milioni afuna sente meka to make up amata gammeka kapenywa kidomola kakati if it is money as the president is concerned with the 10 billion taken by parliament he is also take interest in Imbayo where 200 MPs are supposed to get 56 abadvisor bajjadde abo bamperekezi bakadibwa dda kasofuka ku level ya advisor kati gwogera ku nyumba nzadde ku nyumba nzadde kati kankubuulira ache nkubuulira kusasira omuwuliramu
ku social media mukabe mmere mu Kampala sasa tabanga nti bamuzako ebbali ati nedda obwa advisor mukadde wa kanisa kikinjini gwatuuka dda ku level retiring ate ondukima kimummere mu abakulu abako mwemutuula eri kakati omubaka wa president Museveni mu ghetto omulabamu ayinza n'okubanga akawunga talina mu ghetto omulabamu oyo oyinza omusanga talina kawunga yani omulabamu kawunga abo banene abo empombo zibasanga eri n'alinda empombo n'ayasaamira yes you were muko if you were muko you have given omanyi baba baagala okugoba mu kintu gwe mirundi oli musajja mukulu okagane n'oyo omwana ng'anvuma nange kyaleeta kyendeeta nze you cannot disarm me using gundi ekifo ekya gundi nasoma propaganda inflated titles artificial titles mbimanyi nabisoma tikakati kusasira mu mmere taliimu ne Buchaman abo bakulu nnyo bampombo empombo zo zijja kakati Buchaman ayinza ate zo gyo ziri zote ziriwo oganji Buchaman ejali muluma ayinza okubanga enjali muluma ataani akawunga akalina yagabi kati ambassador wa president mu ghetto ate abagaba akawunga sibaayo kati ani yali badde in charge oyo wa ghetto ng'alagira nti wano tewali abo temubawadde ambassador yandi badde kakati ukitegedde nti mafia is using the battle between they incited the president through the newspapers to form an opinion where I don't blame him that the public was very annoyed with the parliament because the mafia has highlighted, gave publicity, maximum publicity to the 10 billion. Abantu ne batatunuulira Bala this ebikumi let the president ask all of the other this have talked to bafunye million 13 ati zina na guidelines 13 million ziri mbayo answer mbayo answer mbayo answer kakati ne kadaga damutumidde omuntu ne mugamba nti fwe bwe tulwana page ya pale femu Uganda kwetuli oso tulabanga butuuliriza sharinga mu groups ezenjawulo ngenda kubambala bawana ate ogenda kulya kateeko nga bakwogerako bani ekibeera ku paalu wanje when they are sharing mirundi is terrible batuuliriza ogenda kawulira nga kanyumya olutabaalo bwe kavudde wa president. But what are we going to do with him? Mirundi ba hiring omusajja oba muyende ebifaananyi byange tebirikkiriya baba ali wala nnyo musajja nayimira n'agamba I can assure you this meeting has been held in a place, a very unique place where even Mirundi's technology cannot infiltrate. Naye abantu abalina obwongo can you run away from a satellite? Do you have brains? Nawulidde n'agamba let us buy jammers. Omusajja n'amugamba Frank yaleeta Abakanada nannyini buyinza obw'okubeera omuka obulamu bwe bwonna n'aleeta Abayisirayiri baalemwa kati jama omusajja mumuwe ssente ze. Somebody has given you 7 billion muzimpe siza kulekayo kuba mbo if we put it on the account have we written any document? No. Job loss sina kyenyimiriza job loss. They forced me to retire ne passport najibaddiza kubanga nawona obutwe emirundi 3 nabagambye titwali tutambula n'omuvuka bamuyita kato kamera yenga bagitaddemu nga batusibira ebweru olweddo lyange ndoga nti eriyo omulimu ogw'amanyi mu State House when we discovered nti gundi erimu enja kompyuta waawe nalwana nazitana n'abantu nakulema kubira kasenge esimu kyekifaananyi kijibaba binyo kagere kankubuli nkugambye nti the mafias they have created an impression to the president. Never nali baddenze kennyini nga media ejeeyo 10 billion biri ebirala tebijeeyo. The president must appeal to the people as you are sacrificing nga muli mu nnyumba n'emmere temunnagifuna nabaga nti buli ayinsaiting abantu bajja musiba. Kakati singa president yakitegedde next time namwe mu highlighting ennyo nti buli RDC yaweereddwa mu budget but buli eje zaalaze mbayo put the fire to mbayo zidowa mu politics batugamba
if your enemy provokes you, you put the battle on her door or his door. Parliament naye mbayo ayogere ku babaka kubala RDC ebibiri byayina nga buli RDC yafunye milioni 5.6. Where is the money? Pesa iko wapi? Banja lyo mwegeregwa na yayogera ne speaker. Yes. Kunsonge. Nina alaga ati nsonge no speaker yabadde champion. Anti jenkubulira. For him he knew. Yamaliriza speaker. Anti akubiddwa. Kada katuyinza mukuba kada yabakolera. Asante yapunda ni mateke. Mukogera kwa Museveni. Kada yasacrifice ebintu bimekanga ayisamu emyaka 75. Did kada get money did nakabirwa jibu kada na money. Emyaka 75. Bawa kada sente. Asante yapunda ni mateke. Nabakolera nembakolera bali masudde mu National Park. Museveni yakuba kadagati ya gwe yaje kuti gundi yange. You switch off my radio. Mbaje tukole. Gendo kitenyo kajja kuli nawo. Mbaje mu New Vision. Gendo je amakufa ganyo kokole na mu New Vision. Okole na ko mu New Vision. After humiliating being invited to job. Nalinja batta. Nalinja kupokuba mbatte. Yes, because these are not human beings. After sweeping myself naked, then you throw me in the National Park. Mama wange bali bamuchango uyu mwana aleko omutwe okumulimbo kumuga atalingalo kuli omuga. Nza kugamba okubba. Ulida. So, kadaga bamukubye. Tasobola kuba kadaga is too good to be true. Mirundi. Byabakoledde. Kadaga yasigadde wiyika. Bakubye buli muntu bamuwadde obutwa bakoze ekyabalemeddewo. What I can tell Kadaga nti ate nawe toyanukula kubanga mwembi. If I was in the president myself, nsoma mawulire ngenda kwogera what do people expect from me nti bano babeera naye ne bamu opinion anti kati amawulire gaabwe kakati nze nkubuulira nti mafia gang esafalinze big bros nnyo zingaabamanyi ekyo okulibawuli kamusenga akubiddwa. Yes, mana muri mutya mwebale nnyo mwebalire ddala karantine batambuze etya twagala bebaza mwebale kutwagala mwebale kusharinga mwebale kubeerako ku mukutu kuno mu bitundu ebitali bimwe eby'eggwanga kyenjagala bebazaako kwe kusharinga. Yes, era tongere sharinge enesawo gituyingiddemu erimu ebirala bingiko tusobole okubanga tukwasaganya. Ejja kuyanga boogera nti sharing kyetukola. Kale twongere okusharingako mu groups ez'enjawulo abali mu Uganda abantu bebaza abali German, Denmark, Norway, Egypt, South Africa waliwo nabali mu bitundu by'eggwanga ebitalimu maybe osanga nga signals zaffe ziri very clear. Mwebale nnyo mwebalire ddala njagala kubalabako wano abasinza okusharinga njala balabako wano. Yes, ngenda bafuna ndoza musawe goberera. Otherwise mwebale nnyo mwebalire ddala. Tabano yasigadde kati zinyira kutambula nganje bwe kwano omwana ngala magu wange otambula bwe yugenda oyo gondi buchamani ayina akawunga buchamani kakawunga kakajimu tayina kawunga masomero gokka agagenda okuwangulira omwana we gasangibwa mpereere ku Nammere Road kati kyagamba emizo gyebagenda muzimbula nziveeko kagenze mu masomero ga fayika kiwadde. Onoonya kalonda weerikozesebwa okuzimba nga tebyamutindo. Give and Take Masai General Hardware Limited abasangibwa mu kisenyi kyekyokuddamu kyo. Tulina kalonda yenna ayeetaagisa okuzimba okugeza nga ebitayimbwa mu sayizi zonna ze weetaaga: sementi, amabaati, ebisumaali, pipes ne langi mu bika byonna bingi. Give and Take Masai General Hardware osobola okubafuna mu matabi gaabwe amalala Nateete mu maaso ga Nateete Police Station ne Bulenka. Okumanya ebisingawo noti 7 noti 3 6 5 5 2 3 noti oba noti 7 8 2 noti 4 noti 4. Give and Take Masai General Hardware ekyokuddamu kyo.
House of Zaka and Waqf Uganda ky'ekitongole ekikuŋŋaanya n'okugaba zaka era nga kyatekebwawo amateeka ga Uganda. Bintu ki omuva zaka? Ebyobulunzi, ebyobulimi, nammwe abakolera omusaala. Osobola okusasula mu Tropical Bank, Kampala Road ku akaunti namba 00M022M269. Diamond Trust Bank oyinza okusasula ku akaunti namba 0M2869. Tegwe asasula mu ddoola oyinza okusasula ku 0M28698770. Cairo Bank, Kampala Road 0300M858M0M n'amatabi ga banka ezo wonna. Ate gwali ku Airtel nyiga *855# onyige yes, londawo namba 4 onyige 9 awo yingizaamu enamba eno 700008. Genda mu maaso teekamu omuwendo gw'ensimbi gw'oyagala okusasula. Teekawo ekigambo zaka, saddaaka oba wafu onyige pini namba yo, olwo nno nga kiwedde. Ate gwali ku MTN nyiga *165# yes, londawo 4 nyiga 00 londawo 8 wandiika ekigambo zaka, wafu oba saddaaka. Teekamu omuwendo gw'oyagala okuweereza onyige pini namba yo, awo nga kiwedde. House of Zaka and Waqf Uganda. Tusikomyewo tuli ku mukutu gwa Pal FM tuwerabira bano aba MTN bakutegeeza nti waliwo abantu banakigwanyiza ennaku zino abatambula nga basaba abantu pin code zaabwe eza mobile money bakkiriza bafere promotion bw'oba tugiwulidde wano ojagiraba ku TV kamanda waabwe ate kuba ku M00 basobola okubanga ensonga eyo kamanda waabwe ali makindi mu kiso tuwerabire gwe munange ampuliriza nti ensita y'omumanyi egenda mu maaso ku Pal FM nteekateeka eyo tuweerabira buli lunaku tubeerako wano nnyo ddala. Airtel, the smartphone network recharging airtime sent account yo ya Airtel Money osobola okweguza airtime data osobola okuweereza n'okusasula ebintu weewala okukwata ku ssente enkalu kiseera kino. Kyolina okukola kiri kimu okunyiga *185 osobola okuba nga ogetinga started mu nteekateeka eyo. Pepsi ekutegeeza nti tugezeeko nnyo okubanga tubeera ewaka tunabe mu ngalo twewala okuŋŋaana mu kiseera kino ekya COVID-19. aba chronic beverages abakolera Pepsi, Mirinda, Mountain Dew wamu ne Nirvana bwe batunange bwe bakugamba. Septic tanks kakati tukozesa za biodigester. Genda mu City Septic Investments bazikolera. Kakati ziri ezedda twazivaako enesimu omulundi gumu teddibwamu etwala ekifo kifunda ddala fuuti 3 genda wali mu bannaffe aba City Septic Investments abakolera biodigester septic system bali wali ku New Park Mall ku mwaliiro ogwokusatu. Essimu ndo zikisinga okuba ekikulu bakubireko ku 070M 936 332 070M 936 332 ofune biodigester septic system mu nteekateeka bwetu. Kulwaniza oluganda we ziri ku mitwalo 3 ku Pal FM togana kujja kubanga ozifuna. Ate n'aba Macboda bakutegeeza nti gwe munange omuvuzi wa bodaboda naawe alina emmotoka enkozi y'emirimu jangu mu banno aba Macboda bakuyunge ku mirimu. Kiseera kya kukola bakuyunge ku mirimu kubanga ku app ya Mac app kuliko abantu bangi nnyo abanga beetaaga emirimu mu nteekateeka efaanaganako bwetyo. Chief Protocol Officer Pablo Bashir owa Next Media Sebo webale nnyo ne banno be muli nabo okutuwuliriza. yava kunkubira simu kati. Ni Pablo kyaliwo waliwo muganda wange badde mu bizibu bingi ennaku zino naye ali upbeat akomawo mu gavumenti yampeerezayo ku mata physical mata agazzaamu amaanyi mukwano tumutegedde aliwo awuuminga kati okudda kyaliwo Pablo Pablo w'amaanyi nyabeera Pablo yakuweereza amata agazzaamu amaanyi bagakimima kutya n'amakuti naye ate temujja okunsaba naye gwe katogaba nedda ogamba gana gajjira ku simu kakati kambabuulire katono nnyo asa gajjira ku simu gano mata gennyini anti nava ku mwenge kati baweereza mata ne mukwano gwange Sheikh Gundi Kisuule yankubidde ku simu eggulo owalabitwa naga nti nze kyenkwagalako kimu kuba tonakulaba nga oli mwana muto wagana okuyingira obubbi naga era nina ekirabo kyenkutegekedde kuba n'abaana bange babuulya babeere nga ggwe nze siisi kuba bano abasajja nabamala mu bano abaana
nti abaana basinza pulezidenti olukujjukujju si bagezi. Kakati kankubuulire bamafiya n'ekiro ky'olwaliro basuze mugundi basuze mu Imperial Hotel wano. Olunaku lweggulo balusiibye mugundi basiibye Kitintale balina crisis 3 ezibakubye era bo baseka n'okuseka buli balaba Kadaga nga balwana ne Museveni they laugh. Wangi Yes, you are calling over 10 billion. Kichemagala Mbaye ayina mmeka sente ze bayisiza Diana ziri mmeka they have only highlighted ekintu ekyo oganti bivali mukatambi kano yes. Ogenda bawulira nga anyumya olutabaalo bwe yavudde wa president ne bwe bayogedde kibeera ku paalo nga mirundi ayogera. Yes, kakati nebugamba buli bamafia so far have suffered 4 heavy blows. One, baateeka ettaka mu buwunga ne bateeka amayinja mu buwunga bwa Aponye. This was a very grave mistake. President, unlike other companies, President is atamanyi, Aponye agimanyi. And I hear he had to pick a phone himself to reassure countries to accept Aponye's products. Kuba bye mbagamba nti Kabushenga Kabushenga yawulira watono mbu nzije nkole nga bukedda ngubye ndi mulalu. Specials awandira kazi bwe yannyumiza. Nanga nti olumu I did not understand your bitterness. Lwejja ku mbaga y'abaana bange. Naye I went through the same exercise. Banzija wange ngende nesimbewo ku bya African Union. Ne bajjayo milioni 10 ne bakibba. Special awandira kazi bwe nesesi ogwalo bali bakwatidde mu hoteli y'Ekigali. Ng'okosajjaako bukakuba mawulire ne banne waako ke kalina network enzige. Naye special bwagenda mu Angola. Nagenda wa President Dos Santos. You are from Uganda? Good. What's your name? Dr. Special Zawandira Kazi. Oh, I've read about you. Najaya mawulire gaga New Vision, ne Red Paper, ne Monitor. Are these papers published in Uganda? Yes, Excellency. Read. Nga bamwogerako nti yabba ebidiba. Are you the person you want me to support? Go and tell your president that these are not my newspapers. Kabushenga nzogwe nali komyewo Kabushenga n'abamunisa kwali badde kumufu. So when they write, they don't know the future impact of the people they are writing about. Malisi. Kakati nti otadde obuwunga will buy again. When I visited the Aponye, I found him in tears. Nimuga ayuli yala Aponye wakawunga. Ayuli yala Aponye. Wamusanga ka. Nanga naye gwe lwango nwaniride nyine muga ndi gwe odoza simanya ali mu Aponye nwanira gwe oba nwanira mulala. Aponye namuga ndi kuga nwanira mulala. Wagamba if this mali seno omuzeyi kagitegereko nti a close relative of his can think about mixing stones and sand n'enfuufu mu buwunga bwa relative we afune sente ku Mandela. Ffe batukoze bimeka kuba nabagamba nti bwe bagobye buli muntu yenna bagenda kulwanagana bokka na bokka. That's why revenue is zero. Baasigalamu bokka batawa musolo kati ne baasi bazireeta era bongere banyunyula abantu mirundi ajja tutisaba mwennyini you are inciting the population. Ate ebizimbe mubizimba whenever during the wound kati ebizimbe kati ebiduka ku coronavirus units bajja kusulira mu bwerere. A new leader will just say buli ali mu unit eyo tajivaamu mutwale engalabiza mu babatte. It's not mirundi. You are stupid, you are fools, you are not thieves, you are just arrogant. Omubita babwati nti unity y'ekizimbe ina okudduka enzige zazze ne bazimbe bipya kubanga sente ziringa njaka aginywedde bamulaba. Kakati balina gundi Mandela yali mu meeting ne bamubuuza Miss Omar, do you have anything to say? I don't want your business. Yajebajagadde makuya bagenda ne bamubba bano Kabushenga baani ne bamuleeta ku board. Gwe nabuuza Mandela namutumidde omuntu ne muga nti gamba Mandela teri mmese ne bwe banvubuka esobola kujja nnyama mukama ka kapankadde. Mandela mmese
punye kapa Mandela asobola okwavuwala bwe nabadde ndi wange nga babitadde ku social media intention to sue muganda wange gundi Jeno Mugenyi ono yakubwa amasannyalaze Rangami mbadde maze ebbanga nga simulaba nanga nti Mandela agenda kuwaabira mu kooti nti Mandela nze namukwata nze nali nkulya terrorism mu Uganda nemuteeka mu kkomera emyezi 3 lwa ADF nange nja kujja mu kooti. Hey, you don't provoke people. Kakati eyo scandal tebagivangamu. The same group eri mu scandal eyokuteeka ettaka eyokuteeka enfuufu eyokuteekawa to discredit aponye Mandela ajje ku board ne Makubuya ne Kabushenga nani bo bafune ssente at the expense nga ffe baatukola mbwajja tukole mwawuna mu what it from a new vision good. I want to give mirundi we mtu kukulinga omugati wenzo omulimo wajjo obunyo olumugo wenzo omulimo it should be me to give you kakati eyo bagiina scandal ebatulidde the president yategeera what type of people are these katono Museveni ababbi abamanyi anti ku luno bakwata anti fe baatugoba ne tuggwamu nabagamba nti famire y'abasezi bwegoba abantu ku kyalo nesigalako yokka eba eryabaayo kakati ffe mu bizinesi bonna twavaamu mu mirimu twavaayo kati beekuba bokka kuba kati tukyakubwa banaakubaani kuba luli baali eyambisiza muntu mulala tusabotage aponye nedda be bajja bennyini kakati ne bafuna sikanda ey'okubiri kano ne kabba ssente Museveni akagamba zizeeyo ogenda kawulyako nga koogera I trembled. I was panicking. And the man looked at me and he said, have you returned to Uganda, this man? I almost fell on his feet. I wanted to grab his feet. But because of coronavirus, he humbled. How can you? See, this is not a movie. See Spider-Man. Tiayingira mu Bank of Uganda. The Kaboy entered the Bank of Uganda, withdrew 5 billion, loaded it in his car, nagenda ne basharinga ne munne. Ate bombi tebaziziza. Munne yaziremedde nako kagambi baloya bakati balifu bazitwala. Emani ko nadde simumanyi Uncle Sam siye kuteesa. Uno Sam mulala is a member of parliament. He has about the 5 billion baziziza n'abawanezange musanvu. The man is extremely rich. Andi kagenda kubuulira awo nga bwe kagenda wa president kazizaayo how the situation was. Kakati eyo baba tebanneebaka tulo muzeeyi ono yansanyudde. Ono muzeeyi bamuyita Eric Rutabingwa. Okubingwa ndowooza kwe kuwangula yita mutawangulwa. Y'omu ku basajja basinze ente mwankole yange leeta loole. Leeta loole bw'olina w'oziteeka. Mwana gw'oli musajja. Ate bana ebintu bisiru. Bange mbawona mutabani wange wa Bobi Wine. Baga nti oyo gw'oba oleeta oyo asengere eno n'omukazi awase mulala. Oyo ye tumulisavinge mu bamirundi tutegeere. Naye ekyo tekibeera kugamba bwoli. Waliwo abasajja babadde bava mu Himalayas. Basajja baguka. Okumala emyaka nga 10. Amagye ga Bungereza gabadde gagenda mu Himalayas ne gajjayo abaguka abo. Bayita mutwalo gumu bajja mu 10. Kakati ku luno baasazeewo abaguka babawa abakyala abazungu bazaale buliidi eyo ey'abaguka. A mixture of Guka and British women. Abaguka, they are very brave people. They are intelligent, highly intelligent. Mu lutalo badecidinga mangu ate babala essasi we livudde. Essasi we livuga babala nti ligenda kuba wano. Abaguka, the Guka regiment, balaba ekiro nga kapa. What the British army has decided is to breed them. Kuba badde babayingiza mu Guka regiment. Before the discovery of Gund, night gargles, the Gukas could fight at night. So they bagambye uno ye muleete. Kakati omuzeeyi oyo president yamulagira bamuwe square miles z'ettaka 5 apulizavinge ente z'abanyankole ezirina amayembe amawanvu.
the man mugezi bakabasi ne bamugamba nti sikwemaluza ettaka bwe tuzikuwa otuwaako 2 nakkiriza bwe bizimala okuvayo mu land office nga ziri 5 ne bamugamba nti asayininge memorandum of understanding n'abagamba nti nsayininga memorandum of understanding president yanampadde square miles ettaka 5 nga buli nti agimanyi weetuula n'omuddo gweri kati mbaweeko 2 nunde bumyu instead of rearing the cows oli ze yampadde obungi bwazo bwalijja n'azibala kati muŋŋamba kulunda bubyo n'alema kati ono omusajja gwe baakutte dokita Lagu akankanyiza maafiya be bamutuma babadde bagendayo ne bajjayo ente Moses Ali agamba natunze esange ku Yidi njagala ente 300 do they pay oba babadde bazanya buzanyi Kabushenga naye mwali kati ayina omusajja gwe yaguza ente 400 n'amubba n'amugamba nti eriyo kalantini kakati president yalagidde omusajja Lagu akwatibwe Lagu bwakwatibwa ayina siiru oyo omusajja Lagu yabadde yeekalidde mu nnyumba ne bagaa tuleete tiya gaasi muzeeyi n'agaana muzeeyi Kahigwa n'agaa nti nze kamubagire mutwale ku poliisi kati kyolaba Kabushenga yawandiise land cited in the man's arrest kuba naye mwali oyo abadde akolagana naye bwe bamala okutunda ente ezaabwe nga bagenda mu za gavumenti ez'amawako kati bo balumba sempijja Kabushenga yakuba sempijja okumwokoloza mbu yajjeyo obuyana yajjeyo simanyi ente yajjeyo ez'amawako Kabushenga byasiba ne biragala efitina yeetooloola kati eyo sikando yakumeka sikando yakubiri a big one babbye esente Museveni azibadisizaayo gurupu yonna ategedde abagirimu nti bakabushenga bagundi makubu yabaani be bali mu Mandela bakimusuuziza abategedde ti sente tezaava Mmengo sente zaava wa Mandela eyo gurupu y'amaanyi agikubye agitadde wali negundi nono omusajja bamukutte Lagu mwebali kaakati ekyasembyeyo pulezidenti ng'alagira kinkoze bubi naye ripooti yange eri mu mmotoka pulezidenti ng'alagira side director you go and arrest 2 people mu kino ekitongole kya rural electrification bond ng'agamba side director mukwano gwabwe nnyo side director kyeyakoze yakutte managing director nga mwambala oyo nali namunoonya dda akulo nali namunoonya dda kubanga what you don't know there are certain things which I exposes people. Kagezi was killed in front of Akulo. Why didn't Akulo's policemen fire back? How did they know that the killers were only interested and limited to Kagezi? The following day after Kagezi's death, Kabushenga launched a fund to help Kagezi's children. Why? What is it Kabushenga? What is it Kabushenga? How many people, how many examples can he give? We are telling about food. And how did they launch that launch progress? Abana be yali abatutte. Abantu kiki Kabushenga kiki kyali kikuwujja. Bamulaze jonka ali mu kimyu yetisa amawulire simanyaga. Even that is wrong. You cannot put what would be free things, exams, into a newspaper. Are you forcing me to read it? Why don't you package these exams over tests of material through the local system? Why do you have a newspaper? What makes this newspaper? What makes this news? The best teachers, Danny. No bali mu equation. Bali bayola bwe batolibulira. Ulibulira endongo. Kakati everywhere bakubiddwa president alagira babakwate. Weriche ne tuli agenda. Omukazi yakutte balala. Yabadde yepankidde as she usually does. Akulo. Nemba kuba. President bangambye. Abasajja abo kuba president yalagidde bakwate Weriche. Bakwate ntuli agenda. Bakatula mu nkungaanesi. Weriche yagambye ekiseera ky'okubotola kituuse. Mukazi wange ambuuza $1,000,000 8 naguteekawa sinze nazitwala tazirabangako era ne mu meeting yabwe yabadde ekizintale baagambye ezo sente gundi ne gundi be baazibba nani ewe banene nga bbaasi era babbi baba bulijjo
kaakati baasuze ekitintale baasuze bali ku lipooti eno on Friday ekiro babadde ku lipooti eno olwaleero basuze mu impiri ogundi wano mu Kampala mbalaba nkugambye eri satellite kasita nkuteekamu erinnya lyo bweti bekana ekifaananyi kyo ekaaba bugabi nti baba ne batambula bagambye Museveni ne gwanga asobola okudifuka kuba mafiya n'agimala bagambye don't waste time. This man is used by Museveni and Museveni is treating us like a sheep. Whoever he wants to slaughter nga yeyambisa akasajja ke nga kamusalako omutwe naye mukoze kirungi. But of all of people, how can Museveni hand over this Kosovic machine to a mad man? Akati ndi gentleman. That gentleman, I'm a gentleman. I'm not mad, I'm a gentleman. Anti kakati bulo ate mu meeting eno eyayisizza meeting ekiro ate babagambye nti president alagidde Nakalema okukwata buli muntu yenna ayogerwako mu kubba ssente za gundi ekibaluma amasannyalaze babba gundi tebiriiyo ssente bazibba connection gyalowooza nti rural electrification scheme eyalibadde eggwanga lyonna emunye z'akalulu abantu bagati tulina kyekiro ssente bazibba abiri babba miliyoni za $8 two people. Kati olukuŋŋaana lw'ekiro ndukube kati olukuŋŋaana lwe babaddemu ekiro ojja kulaba mu red paper mu New Vision oba mu Monitor talking omanyi bwe baawulidde nti president alagidde Nakalema abakwate. Do you know what they did? Minister wa energy yayise mangu board neetuula ne suspending ani bali ne bagoba kakati ate Nakalema president bwe babagambye Nakalema bamulagidde abakwate bonna ate ekiro ne batuula ne bayita minister ate bobagoba Nakalema n'abakwata ne bagenda mu kooti Werisha agambye agenda kutwabya. So the president must protect Werisha. President must protect Lagu. President must protect waliwo omusajja omulala bamuyita Gundi Wanyama mbu yagende wa president n'awaabira akulo n'amuba mu kkomera ali Kitalya taliiko musango na gumu. These people can kakati crisis gye balimu bano ono Kadaga tagimanyi president tagimanyi president yalabika alyawe yakuba yabakwata kakati ye Kadaga tamanyi nti these people nga babazingizizzaako bano kati bo baagala ono alwane n'ono bano be bakikola kuba kati kankubuulire Bobi Wine yakifiiriddemu Muwanga Kivumbi yakifiiriddemu nkubuulira leeta akantu kaffe naawe leeta akantu kaffe leke tulage Muwanga bwe yakifiiriddemu bagambye Nakalema bakwatako wali kye yagambye mboogera abalya miliyoni za $8 mboogera ekyokuli bavuddemu ekyokuli baweddemu abaana bekyokuli baweddemu kuba akantu kali kakube banayi mwebale nnyo 1.5k mwebale nnyo kakati bwetugenda wakkulu nnyo dakika zino eziddako nga tuvudde mu commercial break ovaako tugenda kujjayo ate kati ebinene okusinga ebibaddewo so twongere tusharingeko Julius Nkulabye Kasumba Moses Junior Tom Sekimpi n'abalala mwenna Elia Bagabe John Sero mwenna mwebale nnyo Nora Namusisi twongere okusharinga ishu gye tugendako kati nkulu nnyo ba Ugandans abali mu Dubai abali mu Sweden abali mu Denmark abali Norway all groups nyingi nnyo eziri awo mwebale kutambuza video eno twongere tusobole okubanga tu moving era wamu. Thank you. Omala kamalayo kamaleyo uli bogera ku pad sharing oyo musajja abanga Museveni abantu abeera ku Museveni nga yogera coronavirus bebabeera ku pad makubu yakubiddwa Mandela akubiddwa
tugoberera amateeka Mandela akubiddwa. okusaasaanya obulwadde bwa korona emikono gyo ne sabbuuni emirundi mingi mu Mandela akubiddwa. maaso go Mandela akubiddwa. omwago gwokola n'akatambala Oyo musajja. ng'okozesa akakokola weewala ebifo by'olukale oba awali abantu abangi beera awaka Olina ku peeni. olina omusujja Sinagenda kujja ne peeni. olina obuzibu mu kussa noonya omusawo Olina ku peeni. omukubira essimu beera nga omanyi ku mawulire agafa mu kitongole ky'obulamu ng'oyagala ebisingawo kubira ekitongole ky'obulamu obubaka buno bukubisiddwako n'ekitongole kya coca-cola okusobola okukuuma abantu nga balamu n'okusobola okubeera obulungi ento zikimadde Ente. Omusajja yagaye nti kimente. tunoonya fuso Kino ente. Nkubidde abasajja, nkubidde lagu. Nkubidde lagu. Kabusenga byasiba n'ebiragala. Kabusenga byasiba n'ebiragala. Kabusenga byasiba n'ebiragala. N'ebiragala. Naye weeri kye yagambye baboogera. Mujja kulaba omuvubuka adduka. Ono ow'omugaati. Ono alina omutwe ogulinga omugaati. Ogenda kudduka. Oyo omubbi ennyo. Oyo omubbi ennyo. Kadaga ye tamanyi nti bano be baba balonye Museveni. Mafia. omuzadde okalumirirwa school fees ne rent nga gwe active takumala kwetaaga ng'akasimu akapya bagandi bwaba ku paalo wulira bawogera nti abantu abasharinga ku paalo benkana ne Museveni ng'ali ku COVID. Bo bennyini ono omusajja tasoboka. Tasoboka. bengana n'ababuzi ali ku covid Yes. okumanya ebisingawo kyokka tewali ng'abensi yonna erindidde azaako ki Bakubiddwa. Bakubiddwa. Bakubiddwa mafiya ekubiddwa. Ate bakimanyi byenjo kati kwali. Kwali kati. muzeyi Ate abijjawo. tuli ku radio ewulirizibwa bannange mwebali nnyo banaye kutwagala ekiri ku Facebook ya Paal FM ekiri ku niko taliyo kintu kikulu otya Nze. ekiri ku Facebook Byuma ya Paal bakkiriza. FM Bagenda mugula jamu. obukadde n'obukadde Mbu byali cleared by Uganda Revenue Authority ne biragawa. ebiki Mbu ebyo ebyuma. Mbu ebyuma byali cleared by Uganda ekiri Revenue ku Authority. Facebook ya Byagenda biteewa mirundi. Paal FM Uganda Mwe mwerekodinga. Mwe mwennyini mwe mwerekodinga. Bo bennyini be beerekodinga. ekiri ku Facebook page Paal FM Bo Uganda bennyini soko uli ongati baleme kumpayiriza bo bennyini When somebody like Cameron has capacity to know what we do, like even now, and is a media personality, not just a personality, but a guru. I will term that one to be a super celebrity, the most listened to in the radio. The way people attend to their TVs and radios is the same way when the president is delivering a speech. He's going to do on Tuesday. The same way people tune into NPS when Mr. Tamale is going to follow that. I personally watch it from point A. Now, if you get such information, and the president himself said he's his man and receives everything. Afande Kaka tried so much to get to know how the message, because the president was getting all this information. It is this information that the president finally chose that his car should be there, and he gave this, that if Tamari's car is not delivered in such and such a period, the transport officer should resign. And it really was done. So, these are the things we are trying to look at. Is there. And we are not at peace with him. Then we are not ones. We are not bodies. We are destined to fail. Typically, we are destined to fail. So, I would say, now that you have made peace with His Excellency, then you go ahead and make peace with Apollo himself. Oh, you go to Natasha. There is no problem. And make peace. Make sure the peace is there. You get me? The rest is theirs. If the rest is family matter,
Okay, you're a friend of Prince, but just don't act like a prince. Take your role as a subject of the prince and let the prince finish whatever they want inside the kingdom, inside the palace actually. So let that not be your concern. Let that not bring to any shortfalls in your do's and don'ts. So after doing exactly that, I would suggest the next hand, friendly hand, should be the subject of marrying. So that is my position, and I'm going to follow that. I'm not going to go outside that. And that is the only way we can handle this. Now, finally, to wrap it up, when somebody like that is really killing us, we cannot discuss anything. Most of this information ends up in the public. That is one of the mistakes that we are committing a mistake after mistake. We have failed totally to get rid of the spy master. I can call him the spy master, Mr. Mirund. We are totally getting frightened and afraid at all times and fright. Nobody wants to meet me. Last time I was ejected from the meeting. I was thrown out. But it is, I think, my body, as if a chip was installed in my body, which transmits each and everything. That even at a distance, something is happening. So, I'm really tormented, and I somehow want to concentrate. I was just a conveyor belt, but it has started raining on me. So, I don't know how exactly to overcome this, but trust me, I should at one moment in time. I understand the situation, and looking at the dynamics, we still have some odds. Somebody is working on that project to see how we can sit on the same table with Mr. Tamale. And we are still actually spotting out the right time. Somebody was telling me when they were talking, when they were listening to one of his programs, recent times, he talked about that whoever wants could contact Rajiv in that aspect. And I believe Rajiv is a good friend of yours. So we're somehow in good terms, but somehow. Kakati pepa bamulese pepa bamulese pepa balina okuleeta sente and conditionally omusajja yazibadde biliyoni 7 nesiri kusetulinga loss of job si nti kyati tukulindagano yaki no bangoba oyo ani abadde ayogera ne bakola fitina ne bakola ki tabanyonyedde bwe yagira muyimbadde bweru tabanyonyedde bwe yagenda wa pulezidenti nazimusesemya temubaddeemu kekaddako kateekeko olaye bwanyonyola nga bamusesemeza sente kakati abo bebakubaganya Museveni I level everything down. When I met His Excellency, you know how nobody opens the eyes? I said, yes, you're back. Are you back with news or you're back with confession? So I had to tell him, Your Excellency, this is the proof you asked for. You're my witness. He looked at it. He gave it a shot of about 2 to 3 minutes. He was reading through. He read through. And do you remember the reaction he made? He stared at you like 2 times and was like, so you robbed all this from Ugandans. You remember that? Clearly, it is a sign of regret. I had to express before His Excellency. Because when you looked at me, you took it from Ugandans, you took it from government. Because even the government is for Ugandans. Whatever you have taken is for Ugandans. So I felt so small. I felt like kneeling down. I felt that I had to lift that chair and get down. I wanted to go and collapse on his feet. But the social distancing, that would be my body posture. But how could I have done that better? I had to express myself that, sir, I am simply a conveyor belt. How participating in the engine? I was just a messenger. To and fro. Even the return, I'm a messenger. But the good thing, he pronounced the name of the person behind it thrice. But how could he do this? But the guy was not around. He then continued and said, how could Keith not call me? So it was really very apologetic,
But as just an SPM, what else would I have done? That is all I would have to do. Really, that is all I would have to do. Maybe you are very right. Yes, tulikuwa msafiri mwenda pale FM kuna alimfabujo dakika zizino zili Rikoda yange iri sawa 5 tunakalonze nyombi Mahmoud ndi wano ne mwamitama ne birundi kakati mukiwulidde bano aba water and homes plumbing bagati septic tank kakati no bazikola mu nkola ya biodigesita zifude zigenda kufutisa kusatu ate nga zikola mu kifo ky'entoba zino bukalu n'olwekyo genda wali ku Nuru Emporium kuba bushenga osobola kubanga kenda kuba bushenga ajja kweralika kenda kuba bushenga ajja kweralika 8 0753 293 kujja kubanga bafunye aba water and homes plumbing abakwetera biodigester septic system. Muhammad Sempija Mnango gamba otya ne PRO usafi munaye obaka bonna tubulengera bumumpeereza wano Abdul Nassar Sinani mwenna bungi koko n'abayise ku mukutu ogwa Facebook pale FM mwebali nnyo mwebali ddala Jinajibu Rwanda Gabule mukulu John Tatia Misa n'abala mwenna gye muli mwebali nnyo olwampadde tuuke mu karantini nga nsikuwa kugulina amata kakati kiri bwe kiti nti kakati mukitegedde my submission these people have suffered 4 heavy blows to hide their bad situation in which they have found themselves. They have now turned the battle to Kadaga, and Kadaga is fighting Museveni. Olabye akasajja kakubuulidde bakatute sente zekabba ate sizaako Uncle Sam yazikawadde si Sam kuteesa ono mugagga ate mulala nnyo nze mumanyi yabawadde ezange biliyoni 7 nabo ne babawa kubanga oli gwe yabba naye yaziremedde ne bagaa nti oyo omumanyi ye mubbi wa Lulango ye famire yamwesonyiwa mubbi wa Lulango gwe lwaki wabbye naye kakati ate singa nkukubira meeting ekiro gye babaddemu after getting information that the president had directed Nakalema to arrest all of the people involved, nebwe kitegeere rural electrification scheme singa buli muntu alina amasannyalaze mu nnyumba ye sente muzibbye $8 million zabbibwa abantu babiri abatali baavu bw'onoogenda obanoonya era be bali buli wantu wonna nja bakuba miri mwabaddemu ekirungi gikuba kubanga bagamba Nakalema should be prevailed over but the Minister of Energy, which chaired the board on Saturday, had decided to send these people on leave. Baba interdicting. Nabone bagamba tetujja genda mu interdiction tulyagenda nono gundi ne werishi ne baga tetujja genda tetwakwata ku ssente birwa mu procurement abantu babiri bazo kale ffe twali mu kalulu ka February sente baziba mu February baboogera waliwo nagenda okutuka kuba mulwadde nnyo yagenda kutuka ne Katonda takusiibudde bulungi ayagadde bino bikolebwe ng'okyali ku nsi oleme kufanga babikwogerako boogeze nti omugenzi. So that's why for me bano abaana tebansobola bwajja tuko nolinja batta mwawulira watono nolinja kubatta yavumye first lady ate if I abuse the first lady how can you invite me to attend your meeting in the State House mwagala mukube kitegeeza siridda mu State House until there is a new first lady kati kitegeeza sisobola kukola kifo kyonna kintwala mu State House mu meeting omwana oyo kumukubira ddala obujozi bwe ne bumugwamu omukubira ddala obujozi bwe ne bumugwamu titeri kyebafumbayo kyesiryangako wange teri kyamaanyi nnyo kyenkimayo anti okireesa ongobese bwe navumye gundi nazaalawo kakati kale siriddira ddala ndabe bwenfa. This is how we face these fellows. Obujozi bw'akakundi kano butuuse bwe bukoma bwe kuba muzannyo bwe kiba Kinigeria abaana bano batuuse bwe bakoma bajja kutema mujja kudduka baba battire wano obujozi butuuse bwe bukoma bavubukamu obujozi butuuse bwe bukoma mukoma okujooga abantu mutuuse bwe bukoma obujozi bwonna omulimu guno naawe oteeka ettoffaali mu biseera bino ebya COVID-19 ebiseera bino nga
omwezi guno omutukuvu Imaamu waali atya really. So mbadde nsaba awuliriza gy'oli mu mbeera eno nga bwe tuzze tukikola bulijjo twongere okusapootinga ba imaamu baffe twongere buli omu buweereza ky'olina buli omu buweereza ku katono olukumi lwennina ebitaano byoli tujja kukola ekyawamu tusobole okuba nga tuweereza help obuyambi eri abo abakusinga okubeetaaga kale twagala tutandikire banaffe aba MTN tuyita ku nnamba yiino kwe tuweereza saddaaka yo buweereza saddaaka yo tusaddaasa ebbanga ddene naye omuntu asaddaase mu kiseera kino mu mbeera mwe tuli omulimu gubeera munene nnyo ne bannaffe abali mu bitundu ebitali bya wano Uganda abatulaba ku Pal FM Uganda n'abatuliza ku app ne ku website era omulimu omuntu bukwatiremu ffenna bannaye tusiime baimamu baffe tubaweereze ku kyokulya essimu yiino 0773 aba MTN 0773 24 68 54 0773 24 68 54 tusobola okuyitako eyo namba aba Airtel tukozese 0706 74 6 7 0706 74 6 7 eyo nno ye Airtel kosobola okuba nga oyita tulina ne business line Airtel erina ne limit ya transactions zibeera 20 naye kati obanga okalubiriziddwa osobola okukozesa enkola eno 185*9 bw'omala okunyiga eyo ng'onyigamu business number oba business ID oba merchant ID kati kangikusomere eri 1 6 3 3 osembyeyo 6 1 6 3 3 byonna bireta mannya ga Pearl of Africa Radio omulimu ogwo munange tusobole okuba nga tusiima ba imaamu baffe okuba nga babeera mu bulamu obwegombesa tulina dakika 15 zokukubiriza kakati okitegedde nti Muwanga Kivumbi ne Gundi ne Bobi Wine tebamanyi lutalo lw'abantu waŋŋambye nti kyabalidde bagudde batya Muwanga Kivumbi ne Bobi Wine bali ku ttaka batya ate kakati Bobi Wine yazzaayo miliyoni ameka 2 kakati waliwo eyalabye abantu b'e Lusanja nga bakaaba n'antuukirira nayise chairman waabwe nemugamba nti bw'oba oyina method egaba emmere nga tewali commotion nja kuddayo ew'omuntu oli yagambye nti ono nazzayo miliyoni 2 ng'abantu be bakaaba Bobi Wine yagamba mu ssente ya kibi anti era kyeyolese anti kyeyolese ekyo Bobi Wine yagudde mu katego k'ono Kaluwanga alina abaana bano abanyigiriziddwa oyo alaajana kuzzaayo ssente wakirabyeko mu mawulire lindako ensimbi zino president ogamba nti ziddeko district zigizibweyo Bobi Wine kye yakola nedda kankubuulire nkugambye nti kino kyonna abano era Kaluhanga olwamaze okukola Muwanga Kivumbi yegendereze bagambye mu meetingi zaabwe tiye bamukubye Muwanga Kivumbi yegendereze ddala Muwanga Kivumbi olina amalwaliro olina biliyoni 3 ezirimu amalwaliro ewammwe byokozeeyo bano Bamuwanga bayingira mu bano kakati otulaze Bobi Wine Muwanga Kivumbi yakubidde yabano ye nga tamanyi yabakaluhanga era bagambye nti bamukolera ewaabwe ebintu ebirimu mu malwaliro bya biliyoni 3 yebiri anti yebuuze siyayogerera Muwanga Kivumbi wembala nentegeera nti baabo bazze nga ntema nze buli wembala mbamanyi nze mbamanyi sikola nabo anti nkubuulire nti buli ali mu kino Muwanga Kivumbi yasooka kuwagala miliyoni 10 ne bamugjayo naddaka bubinyi ayingidde ttiimu yewono omulenzi Kaluhanga kambabuulire buli yakomezaawo ssente alina gye yajja essente okuggyako Bobi Wine bali bazibawa muzizeeyo zino bazirina eyakifiiriddemu Bobi Wine ne Muwanga Kivumbi kalasi anti nkugambye nti Muwanga Kivumbi nga bayita mu minisitule ya Health bagambye bazimbidde wa Muwanga Kivumbi Health facilities ezirimu biliyoni 3 azirina anti nze bwe mbagamba nti omuntu kasajja n'akugamba nti kaaji oyagala mukagundi era mwebaka mu kifo lukwa kyagundi gundi yamukuyita weegaanye naye tumulira tegeera
Muwanga Kivumbi saagala ayalukule mu constituency yo mulimu ebyavudde mu Heres ebya biliyoni 3 bwe biba mu ebiri ekitimba wakingidde balina bwe bagenda okukubira bakwabye Bobi Wine mukazi wo ayinako meeting yaliko ewantu ewamu n'omukyalo omu ow'amaanyi bw'abanga mubuuze kati gwe mubuuze kati gwe mubuuze mwesirikire kuba nakugamba nti bwe mubeera mu kisenge nga mulimu ne mukazi wo n'owunyirwa omukka omubi osooka kuwunya mu ddiisa nga kino si mu kivudde ono mukyala waayina meeting yabaddeko n'omukyalo w'amaanyi ennyo mu ggwanga akubuulire mukyala wo ayina omulimu kati gwe weeralise bwe biba gyebiri weeralise nabagamba nti when your canoe capsizes in a lake and you see something running very fast is not a speedboat. Think that it is a sport boat which is coming on rescue mission. Crocodiles don't come for rescue missions. If you are fighting for your life, ngeri atulikudde mu nnyanja n'olaba ekijja ekidduka emisinde toga speedboat eyogonya kakati ekyokubiri gwe nga tunakwata ku kintu oba ng'oliyita olwazi sooka obuuze guno mugongo gwa nvubu nze nkibalekedde Muwanga ebirala byonna byogere naye Bobi Wine anti nze nkubuulidde anti ayinza okuba nga kyakola omutakimanyi nze nkubuulidde nkubuulidde nti mukyala we agenda kufuna mulimu gwa UN mukyala we ayina meeting gyalimu a series of meetings ekyokubiri Muwanga ayina health facilities ezizimbiddwa mu constituency ye nga ziva mu ministry ya health eziri wase biliyoni 3 oyo yalaba Gonyanga ejja n'alowooza nti speedboat Gonya tejirangako bano abaana balina amagezi mangi nti gwe can you believe nti ako kabeera humbled bwe katyo can you believe did that boy enter the central bank loaded 5 billion bazikagambe kazizeyo kawulire bakanyonyera nti katono mufukamire katono mukwate ku bigere tekazi nti oze kunkolera confession zobolese kagambi katya kani ako ngakazayo sente kagambi katya kadescribe binze katya situation je kasanze wa president kakazayo sente kakati abaka parliament bamanyi nti babadde babbye abaka parliament mmwe abalina eno group y'abaana bano mukimanyi nti kakati bo basula tebebase lwalulo era babba sente gurupu yemu kati bo it their interest nti omwana kankubuulire omwana omugezi bw'aba alina omusango gwazizza omwana omugezi ng'alina omusango gwazizza omanyi kyakola ajja ewamama we namugaa nti mami dadi mulengedde muloogi ng'alina omukazi kakati ate ono nga zemuwaabira ate ngo naze kuwaaba kakati bano abaana amagezi ge balina am I a madman? A man who can give you osose ku Muwanga Kivumbi n'obuuza oti ne muga nti Muwanga Kivumbi oyinamu facilities ezava mu ministry ya health mu constituency yo eziri waffe 3 billion bw'oba oziyina oyo teyajja ku rescue mission oyali crocodile era balina we bagenda okukubira Muwanga balina we bagenda omukubira bogere bamugambe opponent we ajja muga nti ezo wazijjawa ezo ani azimbye facilities ezo nga ne sente zeziri ate ye bamuga nti waffe 3 billion bo bataddeko biliyoni 9 biva mu ministry ya health bwe biba tebiriyo nga tewaliyo improvement of health facilities Muwanga tegere bamubbiramu kasi totambula nabo ekyo kitegedde naye wokutta waluma ba people bagamba Bobby ngati nkugambye nti Bobby namwereza ne message wanje naye nti yajanukudde muga nkwagala n'omunnange mugana nkwagala ne mutani wange namugenda nti mukama omulaba teyazze mukkuba oba yagamba mutani wange oyo namugamba nti nkubuulire nze ekitiya ekyokuziika nkirina naga nti sifuddeeyo naye naawe akakuufiirako tukafwe kange ewange engudduka konze kale ssebo
gwe gendayo mugundi wa Bobi Wine naye Yesu alina mukubidde simu nemugamba nti we nga nage mpulirize nga nze sirina bakigatto obwakigatta bawulidde bulizi naye satellite pictures ebibuuzo bino by'omubuuzizza wano obimubuuzizza anti sinnamulaba namunoonyeza nambula era gwe kasitolaba Bobi Wine nga bamututte mu kakiiko ka palamenti mu house ng'avuddemu anti tokkirizibwa kutambula bweru nga tonotisibwa nga sipiika toyinza kubeera ku absent yourself from parliament nga emirundi ebiri ebyo byonna gundi yabikola on record kakati bano babadde bamanyi nti Bobi Wine ono amubikiddeko kati Bobi Wine najja mu gundi amuvume abaana bagezi Bobi Wine tesimbwa ka palamenti kati kasita ayingira mu kakiiko ka palamenti akakwasisa empisa takyali mu ka palamenti abaana bazanya nze mbasobola akiri clear. Has he been absenting himself from parliament without notifying the speaker? Yes or no? Yakashika emirundi emeka etteeka lya palamenti ligamba litya kutula zombaka palamenti ye yabadde takimanyi nti atambula na bano baagala agube mu palamenti naye mmwe mbasaasidde kakati ekyenkubuuza nti spokesperson wa Bobi Wine bamuyitaani yetagaba mmere yetalina mmere ewaabwe abantu bewaabwe tabawa olyokozeeyo sente z'emmere tugamba politics for risk takers obanga olina amagezi mangi nze bwe ngenda okugula emmere mpaakinga emmotoka yange ewazana ne balamuza n'ebintu nga sibisobola waliwo omusibi yatadde mu gundi ku social media nti yagenda okugula ennyama ne bagirimwalamulira yagula bijanjala alowooza agireganze empologoma weekogera teyenkana mmese ebeera mu sayizi awo naye nze kyegamba kiri kimu if I'm buying food will you not be an idiot to raid my house for food kati embwa zange baziwadde obutuli yakanyuze ku kikomera naziwa ebintu nezirya kati kakati kanzijjewo kati nkulinda ogwemola omanyiza omubbi ayingira anti kakati kale anti nze kukwatira ewange nkusaza musumeni ogw'amasanyalaze ng'olubaawo kasi tankukwata musumeno gwe guliwo tolirabako munda wa polisi kuba tewavudde ku polisi kulaba wange nasula ebweru ng'olulagala lwa muliraano nze mbeera bweru olulagala lwa muliraano lwaŋŋaana okussa bweru ate nsikola byajimu byammwe bweru nga lwenyenya bweru tinabanga ekirinnye waggulu nga kagwe muvumba nirusuze bweru ekiro kiramba eyasse embwa zange kale tulabe abo abaana bajoga abantu bajja kunywezako omuntu wano bamukwate mu kigo oba omupiira gwa motoka gufudde bemiga libeera ku tv banne bajja kudduka buddu olona bano abeetaba mu misinde bano oyo atava mu misinde ojja kuli bombi bagwe kuba bajoze nnyo ensi nti this man omusajja omukulu ono pulezidenti amuwadde ettaka not for himself naye pulezidenti akitegedde nti ente nyankole ziweddewo temukyazirunda mwagala mata has allocated this man not in Buganda not anywhere mwankole mwamuwadde abaana baffe alina kigamba jja abaana bange timbabuulire zino embwa type zikoma kati tuleeta gundi enzungu ne kakati oyo eyeddira embwa talina na faamu ya mbwa nti ojja kweddira ekitaliiyo bakibuuze kati kyakirina the president is egundi yakuuma ebintu nti mu kifo ky'okukuuma ebintu bawumba biwumbe wali ng'era ayagalamu ssente ono afukula ennyo ebibumbe bitambula ayagala okulaba ebibumba ayita ku kabakanjagala have you preserved these things these animals ezabakuba ejjajjaffe zituuke kankati muyina zoo does Mengo have a zoo bwino gwolese amazeemu amaprogramu gigaddewo kale fairo yino gigize kale bwino gwolese kale satellite
bina mazima amani nje nkubulidde nti bo beegalise kaseta Bobi Wine ayingira mu kakiiko ka discipline ajja kuyingira nga konale bajja kufulumanga mubaka nga muntu wa bulijjo eyavudde ekyaddondo ki kubanga ono omukazi abadde amubikkako akasubi nitwakoziwira tunoti twakoziwira butuwaate kakati katulabe ndi mu lukulumenya Bobi nti nkubuulidde yayitebyo namusangawa namuyise mubuulire teyazze Bobi ddamu message ya mirundi bana sinkubuulire abo abaana balumbye parliament to divert attention bave ku ludda created more damage for them. Before we talk about 10 billion, all of the other dishes have now known nti bawadde million 5 where is the million 5 ejogo kalima gwemu obubika buba gwemu mujja komo okubba abantu mujja komo okujoganga abantu mujja komo okujoga abantu neze nabagambye kamalize n'akantu kamu nabagambye nti president abagambye ab'ebimotoka by'amafuta bayina okujja wano oba balwadde oba si balwadde kuba ye yakubiriza kakati mmwe kye muba mukola kiri kimu kati tuli ku baamalaaya mugambe baamalaaya nti abavuga ebimotoka ebyo badinka munalabayo n'omu walabyeko mu Uganda omukazi aweesa omwana omudinka owa walabyeko omukazi munnauganda alina olubuto lw'omudinka walabyeko munnauganda alina omwana omudinka ng'amututte nti yamuzaala mudinka ayayaya abakazi bano batya abadinka kati singa abadinka be bavuga ebimotoka by'amafuta baamalaaya tebalinnyayo ampulisa beera bulungi